aba UPDF Uganda People's Defence Forces bavudeyo ne batabukira aba Rwanda Defence Forces bobe nyo kusonga ezigenda maso mu gwanga erya Congo. Mukimanye bulungi nti esawa zino ekiriwo mu Congo ebintu si birungi, abantu bali mukutingana. Olunaku olwa Sunday abayekera ba M23 bakoze olulumba ku gwanga erya Congo, era be bamu kubayekera abasinga kutawanya egwanga erya Congo. Abantu bangi abakafiridemu era nebimu ku bitundu mu Congo basobodde kubanga babyediza. Wabula oluvannyuma lw'okukola olulumba luno ku Sunday ewedde ennaku z'omwezi musanvu, Rwanda Defense Forces bavudde ne bagamba nti luno olulumba okulukola basinzidde wano mu ggwanga erya Uganda. Era Rwanda bagamba nti Uganda ye hostinga abayekera ba M23 abalumba Congo. Wabula Uganda bwewulidde bino ebigambo tebabadde basanyufu. Era omwogezi wa Ejje Lya UPDF Lya Updf agamba nti Rwanda tebamanyi bye boogerako, ebintu bye boogerako tebabiinako obukakafu. Tosobola kuvaayo n'ogamba nti abayekera ba M23 Uganda yebawa base era ye yabawadde ne support okulumba olunaku olwa Sunday okulumba eggwanga erya Congo. Agamba nti ebyo Rwanda bye boogera biyinza okuleetawo obuzibu bw'amaanyi wakati w'eggwanga erya Uganda n'eggwanga erya Congo. Kuba olulumba lwe bakoze lwadde lw'amaanyi, kati gwe bovaayo n'ogamba nti Uganda yeya supportinze abayekera ba M23 ate yebawa obuvuddamu, kubanga Rwanda Defense Forces bagamba nti besi zaabwe ziri wano mu ggwanga erya Uganda. Wabula omwogezi wa polisi omwogezi wa magye Flavia Abyekwaso agamba nti tebalina bukakafu ku bino byonna ebigenda mu maaso. Tebabadde basanyufu n'ebyo Rwanda Defense Forces byevudde neyogera. Wabula kino kiragira ddala nti embiranye yeeyongedde okula wakati w'eggwanga erya Uganda n'eggwanga erya Rwanda. Bano embiranye yeeyongedde okula, mujukira bulungi mabega kwawo Rwanda yagala boda ba baziteka ko limiti ng'abantu abageza kutwala ebyamaguzi mu Rwanda tibabakiriza. Era n'abantu ababulijjo abageza crossinga kudda mu ggwanga erya Rwanda twawulira mawulire nti baba kuba bukubi masasi. Era kyekimu n'abannarwanda bagezangako kujja mu ggwanga erya Uganda abamu baatibwanga nga baba kuba masasi. Kiragira ddala nti waliwo obutakanya bw'amaanyi wakati w'eggwanga erya Uganda n'eggwanga erya Rwanda. Sometime back government ya Uganda yagezaako kulaba nti bakola meeting batula ku round table n'eggwanga erya Rwanda. Wabula Rwanda bavaani bagamba nti basobola kutula meeting n'eggwanga erya Uganda. Rwanda balumiriza Uganda okuba ng'esupportinga obubinja bw'abayekera obugezaako kujja ku government ya Kagame president we Rwanda. Era kikimu ne government ya Uganda nabo bagamba nti Rwanda balina obuyekera bwe basupportinga era obusinzireyo mu Rwanda ne bukola obulumbaganyi ku ggwanga erya Uganda. Zo esonga bwe zityo bwe zikyali, wabula tukyali oku the buzz UG we tuli okuwa updates zonna. In case tonaba subscribinga kumukutu the buzz UG osobola kubanga ofuna updates zonna, onyigene ukadeka notification awoja kuba ofuna buli kimunga bwe kigenda mu maaso. Wabula nawe bobo ina opinion yo genda mu comment section osobola kubanga commentinga kusonga nga bwe zili. Nawe alina business bobo yagala kulanga nafe genda mu comment section osobola kubanga otuwa text business yo product yo jotunda abantu basobola kubanga bajimanya ku kasente akasamusamu wano ku the buzz UG with the number one edutainment channel. Tovako.